Yes, Fadi TV ujimbani zaka dekano muli mutia, mwasuze mutia mbati mudeka wale Canada, Toronto, habari ya Saudi Arabia basinza mugwanga area Omani, na embeba za nimba gamba anti muliba amani nyo okubanga moon following. Ni gamba anti comment section, wali ya wo opubaka buntile amu comment section, dosi galenga on following. Omami wa Shiba Kalungi munange yoyo, mchifana nya ugole ngila ugwalumizo kubanti yetata roboto elanti, yetata omuana wa Shiba Kalungi gwaina mu mutujukira onako lwegulo Shiba Kalungi yabade ne concert jiatumye ne yanziza concert yabade side za wali Lugogo Cricket of eranga Lugogo yajudde abantu ne bazilikana okuziika olwayi kugamba Shiba yakoze ebyafaayo yakoze ebyafaayo ebifaananyi byebyo buku ebifaananyi ebitambuzibwa ku social media abwete kizo bulungi munnange abantu bangi beewuunyiza okuba nti Shiba Kalungi ali lubuto abasinga bagamba nti oba oli awo nti teyabafoomize bulungi yalinzeko n'asooka n'amala okuzaala yalinzeko n'asooka n'amala okuzaala nti yabadde musimanyanga yekkama bwekkami okuyimba naye munnange ebyo nga mbivuddeko omwami yoyo ekifaananyi kitambuzibwa ku social media okuva olunaku oluggulu era nga ne ku concert naye yabaddewo kugamba abantu bangi beewuunyiza beebuuza ani oyo eyafunisiza Shiba Kalungi olubuto abasinga bagamba nti tebakikkiriza okuba nti Shiba ali lubuto naye nga munnange ebintu bya ddala bino byalaali bintu bya ddala era mumulinde kuzaala kubanga n'olubuto olukulu n'olubuto olukulu munnange lukulidde eddala ndowooza olulengera munnange awo ng'alukutteko ndowooza olulengera mbebasa ne mbagamba nti muli babode nnyo okubanga moji following bagita Fadi TV UG amba ne updates ezira zitambulatambula okwetula eggwanga Uganda ne kugamba nti comment section weeriyawo obubaka buntira mu comment section tosigalenga on following atosubscribing onyige ku kade mbagala nnyo mwena era mbebaza ne mbagamba nti muli big nyo okubanga mu following bamuyita Shiba Kalungi concert yabadde successful ndozo lengera omwami tata baby omwami yoyo tata baby Shiba guyetise mu lubuto yoyo eri abadde bebuza ani tata w'omwana ekifaananyi kyekyo kitambuzibwa ndozo lengera yabadde yo ku concert naye amawulire agava mu nkuba agasomoddwayo galaga nti ye tata lubuto olwa Shiba Kalungi. Information ekyavaayo mpola mpola tujja kugifuna mpola mpola tujja kugifuna bulungi nnyo mu full swing njja kuba mbibatuusaako byonna byonna wano ku Fadi TV UG we just informing o subscribing onyige kale ojimpereka like video netuuke wangi nnyo abali mu ggwanga erya Kuwait mbatumiddeko abali mu ggwanga erya Iraq mu Baghdad abali e Germany mu kibuga kibayita Berlin abali mu ggwanga erya Spain ekibuga bakita Madrid mbatumudeko ni mbagamba nti mbali nyo kubanga moon following abali e Uganda, Kampala, Saudi Arabia mchivuga Riyadh, Amerika mchivuga echa New York City mkwanu gwange amanyikidwa nga namubiru asifa alimu gwanga edhi Amerika omu New York kutumudeko wali kubanga o following Fadi TV UG comments nziraba stay on YouTube platform hato sigalenga on following Shiba alibuto edhiya dala ono si edit bine ebintu bya ddala omukazi ali buto munange kyewuunyisa abasinga bakya kyewuunya bagamba ani yamufunisiza olubuto ani yamufunisiza olubuto bangi bakya kyewuunya nenga ebintu bya ddala ebintu bya laali ebintu bituufu Shiba ali lubuto ekifaananyi kyekyo ekitambuzibwa gwalumiza okuba nti ye taata lubuto olwa Shiba Kalungi lwaina information njja kuba nyongera kubanga njibatuusaako gwe just ekikakatako kiri kimu kyokka kyokka akunfollowinga osubscribing onyige ku kade kubanga bw'onyiga kale oba receiving a notification whenever I upload a new video wano ku YouTube channel yange ni ya Fadi TV Fadi UG News KRTV Uganda na KBTV UG mbagala nyumwe namba bulungi mwela subscribe ngo nyige kade like mo commenting.